Essula y'e18. Mukama n'agamba Musa nti, yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti, nze Mukama Katonda wammwe. Ng'ebikolwa bwe biri eby'omu nsi y'e Misiri gye mwatuulangamu, temukolanga bwe mutyo, era ng'ebikolwa bwe biri eby'omu nsi ya Kanani gye ndibatuusaamu, temukolanga bwe mutyo, so temutambuliranga mu mateeka gaabwe. Emisango gyange gye muba mukolanga, n'amateeka gange ge muba mwekuumanga okubitambulirangamu, nze Mukama Katonda wammwe. Kale mwekuumenga amateeka gange n'emisango gyange, ebyo omuntu bw'anaabikolanga anaabanga mulamu olw'ebyo, nze Mukama. Tewabanga kummwe anaasembereranga ow'obuko yenna okubikkula ku nsonyi ze, nze Mukama. Ensonyi za kitaawo ze nsonyi za nnyoko tozibikkulangako, ye nnyoko tobikkulanga ku nsonyi ze. Tobikkulanga ku nsonyi za musika wa nnyoko, ze nsonyi za kitaawo. Ensonyi za mwannyoko azaalibwa kitaawo oba azaalibwa nnyoko, oba yazaalibwa waka oba yazaalibwa walala, ensonyi zaabwe tozibikkulangako. Ensonyi za muwala wa mutabani wo oba muwala wa muwala wo, ensonyi zaabwe tozibikkulangako, kubanga ensonyi zaabwe ze zizoggwe. Ensonyi za muwala wa mukazi wa kitaawo, kitaawo gw'azaala, oyo mwannyoko, tobikkulanga ku nsonyi ze. Tobikkulanga ku nsonyi za ssengaawo, oyo wa buko ne kitaawo. Tobikkulanga ku nsonyi za muganda wa nnyoko, oyo wa buko ne nnyoko. Tobikkulanga ku nsonyi za muganda wa kitaawo, tosembereranga mukazi we, oyo ssengaawo. Tobikkulanga ku nsonyi za muka mwana wo, oyo muka mutabani wo, tobikkulanga ku nsonyi ze. Tobikkulanga ku nsonyi za muka muganda wo, ze nsonyi za muganda wo. Tobikkulanga ku nsonyi za mukazi n'eza muwala we. Totwalanga muwala wa mutabani we newaakubadde muwala wa muwala we okubikkula ku nsonyi ze, abo baabuko, ekyo kibi. So totwalanga mukazi wamu ne muganda we okuba mujja we, okubikkula ku nsonyi ze wamu ne munne ye ng'akyali mulamu. So tosembereranga mukazi okubikkula ku nsonyi ze ng'akyayawulibwa olw'obutali bulongoofu bwe. So tosulanga na muka muliraanwa wo okweyonoona naye. So towangayo ku zzadde lyo okubayisa mu muliro eri Moleki. So tovumisanga linnya lya Katonda wo, nze Mukama. Tosulanga n'abasajja nga bwe basula n'abakazi, ekyo kya muzizo. So tosulanga na nsolo yonna okweyonoona nayo, so n'omukazi yenna tayimiriranga mu maaso g'ensolo okugalamira nayo, okwo kwe kutabula. Temweyonoonanga n'ebyo byonna, kubanga olw'ebyo byonna amawanga goonoonese gengoba mu maaso gammwe. N'ensi eyonoonese kyenva ngiwalanako obutali butuukirivu bwayo, n'ensi esesemera ddala abagituulamu. Kale mmwe mwekuumenga amateeka gange n'emisango gyange, so temukolangako ku by'emizizo ebyo byonna, newaakubadde enzaalwa, newaakubadde omugenyi atuula mu mmwe. Kubanga eby'emizizo ebyo byonna abasajja ab'omu nsi baabikolanga, abaabasooka, n'ensi eyonoonese. Ensi ereme okubasesemera ddala nammwe bwe mugyonoonanga nga bwe yasesemera ddala eggwanga eryabasooka. Kubanga omuntu yenna bw'anaakolanga kyonna ku by'emizizo ebyo, abantu abo ababikola banaazikirizibwanga okubaggya mu bantu baabwe. Kyemunaavanga mwekuuma kye mbakuutira, obutakolanga yonna ku mpisa ezo ez'emizizo ezaakolebwanga okusooka mmwe, n'obuteeyonoonanga n'ezo, nze Mukama Katonda wammwe.